kati gwe seba nkubidde simu yange ndwogera kunzita simanyi ogenda kukoma mu Uganda onzite si kamanda okwetegekera bulungi manyi aba people power mmwe muloza mmwe mufuga ensi eno ogambe ogenda kukubidde simu yange note simanyi oli UK onkubidde simu mbogenda kunzita kale jangu onzite bakuwana na jangu onzite obo je uli nto manyi tuduwa kabi jangu Uganda onkubidde simu ngandi Jacob jangu wano nja kujja bwogu oli UK jo yasamira jo manyire nto ogenda kunzita gwana geno kunzita okubera neddembe lyange okugera kyenjagala kinzija ku bulamu bwange nemwe avuka mu people power mweyitachi muza mu mfuge ensi ya feno gofuge emirembe gyange gye ntwalira ko bulamu bwange mbogenda kutta kasita koma Uganda jangu Uganda kale onzite buli yewuna tolwa people power yagala kunzita jangu nsangibwa nezana wotuka nezana buuza Jacob ojja kuntukako njagala ojjewe face to face temujja mu kirinde ebimutambula mu birindiri byammwe ebyo bemumanyina mu abantu njagala ojjengo weewulya ku emirembe gyaffe tubasirikidde ebbanga ddene mutuvuma ebbanga ddene mumpe mudde ebbanga ddene nsirise mbeesonyiye ebintu byammwe ebyekisiru omuntu wasirika taba musiru okera kumakyo beesonyi wanenga ntikomanyi kane positioning ebintu sigera kunyega muntu wadde n'omu sijja kuvuma bloga tekigenda so akera kumakyo kuwemula nsolo kuwemula nsolo kuvuma nene we kitiibwa nakula ntya Katonda I respect God omuntu ekagwe mpe kitiibwa muita Katonda siwa President Museveni kitiibwa siwa mama ange kitiibwa siwa tata ange kitiibwa siwa Bobi Wine kitiibwa sina muntu gwe mpa kitiibwa okujja ku Katonda n'omwana ange mpa kitiibwa abantu aba babiri kati mujjeyo nsimanyi onkubira simu Jacobo va whatever kola live ngenda kutta gongulira data oba gwandisa bavuka mu ba people power mmwe eje mwe asamize wamwe eje mubeereyo mu bisisisi bya mmwe ebyo ngwata Bobi Wine namo atakinzeko yasama nawe wanda be kunga postinga ngatakinga Bobi Wine ye yani ko batogerako ora muvuma Museveni choka Bobi Wine wachitawo nyo kusinga Museveni wachi mutumanyira nawe mutuma lake mirembe jaffe temutusiwalira ko sirwali yake mugere musiwaliye kubali ababatya nze nabona dda Bobi Wine si yandisa nokutuka no wendi si ambereddewo nebeddewo nzeka buli muntu ku Uganda ali kululwe na familia ye mujja mutumanyira mbu ataki Bobi Wine you have attacked mwaka mulya yagenda kundisa wange oba yalansa sulideko sikufiza muwala wange yalampadeko ekyokulya oba yalampadeko ku mulimu munkuba Bobi Wine leka kuvuma Bobi Wine yani ye kabaka omuntu omuyigana gubatavuma ye kabaka mwenda mutebi because yalondebwa by God si by people mujja mutumanyira mutumazeke emirembe mbafa ababyo power mutudake musi mubere mu byoto bya maze nyaga nja kutto omuntu wano eyo mutusatisa timanyi muji mukolukaze biki sina kuvuma ku Bobi Wine mpostinza akantu comedian nogera ku machino taliko ne munavuma mutya toyina kintu kyogena kumvuma kyestafunangako kyestawuliddeko kitali kipya banvumye mamange yanvuma tatange yanvuma baganda ngene banvuma buli muntu anvumye teri kipya teri kigambo kipya kyogenda kwogera kyestawulirangako kati eyo mwasamire eri ku page zammwe mutulekera otumala ke mirembe nse tuvuma ense tukube eno Museveni atukala kata coronavirus atukala kata tulagala change mwaka gira change twagala change mugenda mujirwanirire change zammwe nze wendi oba Bobi Wine yafuga aizuru oba Museveni yafuga aizuru ekijja kyendya ndikana kambata kamanye naku yako sijja genda kutambala miggo olokonga Museveni atukala temugenda mu kibuga mbogende mu kibuga my dear nzina kwako mu convoy ya Museveni bakube motoka yange ne bajasa sidanga kuwa no chipostinga na kuvuma Museveni because manyi nti time yeja kutuka na yagende atuveka agende ajagenda owamwagala bate mwagala nesika situka kabintu byamwe bya sirisiru byamwe mbo Jacob vayo yogere ku bizibu bibiri mu gwanga katwe minabyo ga konkolechi era mumonye nga sikagame yafuga mubikolera no Uganda naye abakagame ekyo bachenenya Museveni kyokka kecho President Museveni mumufudde ekiriyo ekintu kitagasa buli muntu mumufudde kitagasa buli muntu ena mumazeke emirembe omwe ule ntu muli bakami mukwate mundu mugende mu nsiko
Aunjaba kasendo pipopo muri bakabi. Ne okudda okutuma la kemere mutuvuma bino mutulisa abanyaffe muvuma abanyaffe muvuma abana baffe mbojako bo we bakakuba kadde kalobadde nga ne bakay kunsolo kibye ko bakakuba kadde bo bakadde si bantu tebasamuka mbu bakusuza busuza gen ne mama omwigama ansuze wati mutufukira kayo kizibu obulade bututwala ne virus tutwala ne mawapi popo mututwala mutumanyira Temunda mutulira ko manyo gamwe. Bujako we have a big following vayo yogere kugundi ku bantu abafa bebakuba emiggo. My dear, nze nebintu byenno kutekayo ne bisina kutekayo. Nina abantu okulabirira banji. Ndi mukunonya mmere akulisa bawala bali 10 bali mu kisenyawe nakulira. Basula mu nyumba muzigo gumu. Mujansimanyi javayo yogere ku bantu. Mwe bapipopo wamwe bavubuka mmwe. Mwe bikaze ebyadibira ku lujja mmwe. Busirisiri wamwe babatwala mu mawange eyo. Temujja tumanyira ano. Omuntu osirikide mwaka mulamba. Noga sijja kunyega muntu wadde nogu. Sijja kuvuma muntu wadde nogu. At the end of the day, no posting ekintu omuntu nakufukira ekizibu, nakuvuma, nakufula, nefula ntino ye yakulisa. Ngolinga ngangulira ne data. Ngane choko postinga go ino kukimpa. Go ino kumbulya kichengendo ku postinga. Oba chengendo kwogera. Sia. Mwe bapipopo amwe. Ebe musinikire ebinyo bya mweyo. Mulegere ebinyo bya mwe mujja kutumanyira kutumala ku mirembe. Nze sijja kwogera bigambo simanyi mvumechi mpe mule. Nyenja bali sama nyoga mwe. Munonya abantu wala mumanyira. Nokuli okusoma aba binonye bizibu byabo. Nine bizibu byange bimala. I have like 200 people to feed. Kusende zange zenekolera. Nalengeza ko omuntu eka umusaba buyambi. Muntu omugeka gwe nakasaba mbayimbi obuyambi. Ye Bobby Wine, maga ye Bebe Cool. Namusaba nga njagala nya anzijanjabira omwana eyali omulwadde. Nanyamba namujanjaba aganyi. Mutu gwira kenjaga ya muntu people abaya mwe. Mutu fukide kiz. Mutu mazeke mirembe mutu fukine mirembe ku Facebook na mutu agala tuma nako mirembe jaffe. Mwe bani mugera musiko mulwane mwana bapipa mumanyira nze nja kuvuma omuntu kuluno posting nze ndi bwagu musimu mbavumira lunaku lulamba basajja mmwe